NRL. That's the ruling party. Won't survive beyond its founding members without clear constitutional policies. Kampala Rhodes, senior citizen, a historian, once colonial masters named Rhodes renamed. They evoke sad and dark memories. In education, the digital agenda policy, don't panic yet. Ministry of Education and Sports Learning Advice. You are welcome. Daniel Nabongtatia is the Prince of Journalism and the man from the Mineral Soga. Natera Nkomiyo Okutambuza. This time around, I am with a philosopher. Yes, Kaso Samuel, philosopher Germania. Tuweba Samuel na. Abatulaba. Abatuyipirako. Atena mwe. Aba commenting upon the Togera, aba criticizing the Mongeli positive. Namu Tuweba Samuel. Omani. Can you welcome, sir? Yes, now Mlali Wafwe, are you in this discussion? It's the Investigator TV Midweek Media Melbourne. Grab a cup of coffee, cup of tea, so that we move together. Points in me. Yes, to just see Gayam, but I bet you check Nasola, Wabana Fabari, the other side. Then you are trying to hear Kunsonga education, the agenda, the various things. They want laptops, gadgets, digital gadgets like phones. Tabs, tablets, abana babirenga bazikolesa. Abana n'abasomesa n'abaki ne other departments. Nga education wagira. First of all, n'omuntu okirabamu the kind of laziness that you will come with. Ne nkirabamu abana abamu bayinza okugenda ku bintu ebyo. But of course, a child said they might decide to focus on pornography. Because Simon Yoga Genda Chikola, that is all a limiting a man and not that yet. At his or her disposal. Then, government never, your Ministry of Education and Sports never in Ecola to take panicking. Police, but we malo take up police guidelines in place, then we go digital. So, unsonge zemenye menye, we go mu ochirawa mu chi. It's stalker. Sija ku gera mene sache budget, juu amalo take up policies, wabula ebiro kuhusu police zina alazitia. We mtu biya Uganda binti binti. Nama ne wa isa mateka maji okola kwa vonga teka sivola kukola. Nga mateka mama. Nga neva kadomo yungu. Tebili achieve bo. So kakati konsa yungenda kuwela kupolisi nzachi. Esi nino kukoli kwa wangu.
Chanjo kugamba abantu nti technology byetawonyeka. Technology wali tujja kuba nayo. Era n'ekyokukozesa technology mu masomero eringa bulesi. Naye obuzibu nti mawanga gaffe tulemwa okukontrolinga ku nkozesa ya technology ono. Minisita Mwaiki agamba. Abasomo mu masomero, research eyakolebwa e Bungereza, ekitongole mu South Africa, ezeki Ofcom e Bungereza, baalaga nti education system ediriddeyo olw'amasimu. Era bbiri, abiri mu ebiri baayisa etteeka erya phone use guidelines oba guidance mu Bungereza, bbiri abiri mu eba. Kyensuubira nti ababaka baffe baali badde batunula walako nnyo naye ku levo ya research y'ababaka baffe etteeka ligenda kujolabe nga bali disikasinga inekuludibwe ng'oli talinaako knowledge yonna ku mawanga galabye challenges zino. Ffe bakasoza omu wetumye ne tubagamba nti banaye mawanga gali bo ababira bakedda bo baakola kino na kino na kino linga kati atwagala otubuulire bya wano naye nga waliwo ababiyitamu edda. So etteeka lya Bungereza lye baaleeta baamala kukizuula nti Abangereza bakkiridde mu sectors. Bungereza mu Europa we badde erina record mu kubala nga be bakabaka. America babadde balina record y'okupromootinga naye ng'okubala kw'abalema ng'Abachina babakuba competition zonna eziriwo ng'Abachina babasinga okubala. Kurundo ndoza kwata guno ndoje kama ni kwa wina za competition hii. Na hati ya nambo mwane ya wini za wade mchaina na inga kutuza wa Amerika. Gali hama wanga kwa wafuga ya neku bintu ngejo. Fe Uganda wano yo tugamba chiche tufuga nyako wanga mu East Africa. Nti awana wama sunubatu ulani wafuga nyako nti chiche musinga ganako. Baliba ina ambition hizi. Kati wafanya wako chizu nanti no vanda free new education system. Bagezo chizu langa chivundu kuchi. Chivundu kumasini. Kukunonyeza kwe kumuku wala zeti ya Bungereza. Abana 97% miaka kumi nebidi waba omwana smartphone. Miaka kumi nebidi omwana abayi na smartphone. Wane wafe na amba simu tulirake. Nite na kule koko mulisache emu. Nane wakula na amba simu kumpe 30% ya Uganda wibayi na amba simu. 30%. Simanyi kati statistics uwa hali. Na yendo ujake na mtu uwe yungo mtu wa mdo niza kusimu na ukuwa kuyamulira na mnambali ya kukufu nilo mtu. Tuba detu chali lake. Buumu kene sumano kweza miaka kumi nevi. Chenda musamu, baba ina smartphone. Kakati wa kuno nilizo kwa kusila kucheba ala ba danger jivole kende one. Aba na aba to. Teenage. Na aba ni miaka ejo na dala kufa kumi. Kutoka nokuvya na kumyaka mukaga abana bali mu sensitivity nti exposure ku screen za simu e contributing na chinene nti osanga mu budde oluna esawo mwana zabera nga activity yebase kati waize sawa 10 ya mukaga nga obudde obuya dala esawo munana nga tumu control za malali ku simu mpembo nago tadde mu simu bwati ojoko na kunonyeresa. Abana abafa mu families na dale zilimu ba okay. So mbade nkulaga nti okunonyeza nti abana abafa mu families nga ba mama abasinga tebasoma. Emirundi egisinga abaana obatera okulema okusoma lwaki bale mu controlling abaana okumanya ekyokkola. Nirako family gye nakula nayo nga family yali y'abakyala nga basatu. Ng'omu teyasoma abalala abakyala abasomaka abaana baali nga bakulemberako ne mu bibiina. Nayo neyali teyasoma wabulayo n'omwana n'omu yadde atuuka mu P7 lwaki. Nange we nabeerayo nga tutuula ku TV okuva ku makya mpaka saawa nga mwenda n'amagulu ne tuwanika nga teri atugambyeko ne maama ali awo. So exposure eyo ebeera ya bulabe ku education wa ku nsoma y'abaana. Kaakati kye kiri ku masomo okusinziira ku mawanga gano kye baazuula nti abaana time gye bamala ku screen ekendeza time ey'okusoma. Kaakati challenge eriwo nti abazadde bakulira abantu ne baagala omwana agende n'amasomo ku masomero. Wano ensonga seba waizimu ezili credible mawanga nga gali abaana bajja ja kusanga international school ngomana ajja kwagala communicating ne tata we time zone sizawu kana mweno we musomera eri tata aba oba olumu aba yakazukuka. So kai tuino kutunya ne chintu echo nti
wetuba anga tugenda kuleta amateeka agafuga tulina mu abaana mu international schools tulina mu abaana bafe Singapore nga basomera wano oyino kikonsideringa njagala kuwa kubisha ebirina okutunuulirwa wetuba anga tunaafuna amateeka aganayamba mu kugaidinga enkozesa kyesisuubira nti aba MP ba wano banasobola okukonsideringa ebintu nga bino fakatuveyo tuibawe nti ojja kutunuulira essomero nti no liyina abaana ba international agakani ani omwana ajja kuvaayo wano ewaffe essaawa mwendezo olweggulu ayagala kukubira muzadde we nga eri omuzadde bali mu ssaawa budde bwa ssaawa ttaano ez'ekiro yeebase etegeeza woona omulimitinga ennyo tina alina kkuba lwaggulu kijja gaana kaakati mu tteeka eri eryebungeezi erya guidance we baateekerako akakwakkulizo nti depending on the situation time zones ez'omuntu omwana gw'ayagala okwogera naye asobola okuweebwako essimu mu budde obumu so kaakati wano minisita kyeyagambye nti nga tetuyina polisi yonna ekintu ekyo tetujja kukola tusooke tukireke nze neebuuza polisi balina muki nze ntunudde munda mu kasuwa kiki ekirimu kyenjagala okukulaga nti bapolisi makers ababaka ba paliamenti bano abateebuuza ku bantu abatuula obutuuzi bo ne balowooleza ensi ebintu nga bino bajja bibuusa amaaso ti omwana ajja kwagala mu ssaawa ya bureeke ayogereko nti kaakati ewaffe e Singapore oba eggwanga eddaayo n'okusinza ku time zone kaakati taata nsobola omufuna situation ng'eyo omuntu ng'oyo ajja kuteekerwamu provisions mu mateeka gano nti okusobola okontrolinga amasimu omwana ono katumusobozesa okwogera during break time so bungereza bomuteeka lyo bateekamu ebintu ki ekisooka bagamba nti okusalawo kwonna ku masimu kugenda kubeera ery'essomero lirina paati ffe tubawadde framework oba tubawadde direction gye balina okugoberera then okusalawo kubeera eribwo bapropozinga nti abaana babagaana okujja n'amasimu ku ssomero eyo posibo essomero lisobola okukikola era obuyinza ne babulekera bedimasa kuba be basinga okulayizinga concern e Bungereza nti ensoma y'abaana eddiridde abaana obeera ku ssimu y'ewaamasimu obeera ku ssimu ng'omwana ali mu kukyatinga ekira nti kise gundi social bonding omwana oluwumulayo bati break time ffe twafulumiranga embiro tugende tuzanye omwana atereera ku ssimu asobola okumala ttaamu nga taasociati nze na banne ezo ezimu ku ddenja bedimasa ze balayizinga kiganya okuteekawo bonding eyo sociali omwana abeera wano nga ne neiba we nga tebeemanyi nakwemanya deni n'abaana bennyini kibawa omwana n'afulontinga ddenja ze ziri mu kusisinkana abantu ab'enjawulo so ebyo byonna tebabifuna kaakati kwe baasinze okutandika okulimitinga nti olw'okugyawo effects zino katulimitinga enkozesa y'amasimu essomero lisobola okugamba nti tuganya abaana okujja n'amasimu ekyo kimu wekibanga ekyo temujja kukisobola nnyo olw'embeera ezimu eziteewalika muteekawo lokas oluyingira bwe bati mwenna amasimu mugateeke wali bagagganyire abaana basome then abayina needs benkula ze time zones za njawulo basobola okukimugirayo ku break time nti ono ayinza okuba ensonga yakwogerako na muzadde we obudde we tubeera mu kusoma abayakati banakasozi kyasi katono nnyaako yes. Nze bwe ndaba ekintu kino kimpa okulowooza nti baagala abaana bagende n'amasimu oba ne tablets kati nga nze ne gyendi gyendi nayo nga nti bwe tuli wano ku show nsobola okubeera nga nkolako research ku kantu akatonotono omusomesa ali eri ku blackboard naawe oli eno kugundiyo gamba omusomesa kyagambye lemisi bwe kiba nga kyekyo I want us to compare the situation we have third world schools like deep in my village in Mubako kasini na Mutumba n'essomero eriri e Kampala old Kampala Mengo still there are private and public schools how are they going to harmonize singa bakireeta ne kibeera nga
bwe kirino okuba nti tolina kujja mu class without a tablet, tolina kujja mu class without a book, kakati nga bwe kiri. How are they going to harmonize? Tetunatuuka wawo ku level yo tuleme kwewanika nnyo. Nga ne n'amasannyalaze distribution yaago ntono. District jeziri, zinagira ke kalamo janga abimu na bitundu bitolo kabongo teri masannyalaze wa mu matundu nga mato. So district jeziri saina masannyalaze. Lwaki tusubira tugenda kutuuka wano nga nkulaze ne percentage y'abantu abalina amasimu ntono. So kino tuleme kukibamira wabula tulete policy yetumanyi nti naye tunaaba tuwezezza ng'abantu abalina amasimu bangi already eteeka weri eteeka education policy tegenda kutunulira mu private na government wokka. Tulina kuleeta teeka nga lisobola kattinga across oba private oba public. Yes. Kuba olwaleero third world school enkeera lijja kuba nga se third world. Ojja kusanga namutumba mulina essomero nga structure bulubibibi. Wayita omwezi gumu omugagga agenda ayiwe y'essomero difuuke first world. So obanga gwe wadizayininga amateeka ngo nga nti kubanga namutumba third world katudizayiningira agawano. Challenge yetuse. So nze nkulaga challenge zina kukolebwa. Nangeje tusobola kuzovercome. Nga tuba tuyisa policies zizo. Tukonsideringa ebintu ate bitatu vile kokubanku laze technology ali part kukusoma. Yes. Kyogambye nti omwana ajja kwetaaga. Naye tekikwetaaga sakola research ng'omusomesa ali kulubawo wali. Free time. Kyova kyenyaka obalaga nti manga gali bateka uti obudde webuti amasimu simabi. Na yetu regulating obudde bukozesebwa. Era manga gasinga okuva break time. Omwana we baba abafuna access break time basobola okuwa access ku masimu. Normala noddayo. Naye ate olw'obwetaavu bw'okuba nti omwana alina okuzannya baapropozinga kuteeka ino erya 2024 ti bifo ky'amasimu abaana kabadde mu co-curricular activities. Naye tuleme kuwa amasimu. Amasimu gabaleeta okuba looniri. Omwana n'abeera onaasa ku simu ye ng'abala abazannya. So olw'okwagala okuliyetingawo bonding eyo amasimu tugagaye. So baawa nti essomero liregulatinga. We kituuka lwaggulu abaana bamaze kusoma ssaawa 10 then baba atisibaddemu okwessa amasimu. Naye ate era danger nejja content ki ali ku masimu. Wano kituzzaayo ku government nti tuyina we tuba ba ku implementinga kino cyber security tulina okumwongera amaanyi. Okusobola okuzula nze nina recently mwana na ba makerere nje nkola ku TV bajja ku internship nadda mu computer zaffe na researchinga ngendo koma okebera ku bya researchinga nagwawe ekigwo omwana bi yali researchingide ku computer gekissing je ya researchinga ko una kuona gekissing zo kubanga chali chimuyisa bo chimuyiritating na gama na iba gays bano beisa bati how ne yoko ka kagola chito researching nga nange kasoza akola researching nga ko ne chitegeera uti muli mwenja ulo bano nabano mwana wa university so ka akati watuna dilaba na tuwe exposing ku bintu ebyo nga tetuina nnyo busobozi buli meeting eyo nayo danger nene tuina okuteeka wo framework ne tusobozesa ti at least essomero lisobola okumonitoringa ko gajesi z'abaana okulaba biki bye basobola okukola ki ati kyakugambiomusomesa amukubyeko oluyino ogenda nokyankalanya essomero ddambo mwana wange ku ani nedda ekyokyo tekyetaaga kukuba luye nedda ati kyeŋŋamba nkulaga bulazi the discipline abazadde gye tulina towards the school administration and teachers nti omusomesa aizo kwagala kubonereza mu mwana akatona awo namukuba yako luyi kwelwa kuba you are the father you are the mother no genda no causing akayo sikusomera okay, we imagine omugoli de tab umsomesa aje mujeko walabo busungu n'ogenda nabwo nkugambye kuteeka omwana bwaveri tabulira ezadde eriyabwe ndigambye ti omwana osobola kuwayo tab seri administration ezobera ko buvunanyisibwa musobola kucheke expert asobola kucheke tulaba abana bichibye bako aluwa bana bebye jonaye yes so la yezo njagadde kulaga nti no tuina binji wetu kyetaaga okukola okutuuka awo tukendese either tugenda ku reducing obudde abaana bwe babeera ku somero ne concentration ate tugenda okuba exposing ku culture y'okubeera ku simu ejja kuba nayo ne negative effect productivity y'abaana ejja kuka so tutule bulungi tutwetegereza amateeka worldwide bali regulating abatia
kunkosa ya masimu gano tusobologa kwa samusoe na yego tege walika abana bajja kugeta ne technology yeta kisana yetu nda kuno nyangeli ya gano realistically looking at this policy chali wade chikole wa at this material time anisha kugambi tetu ina wama masome ya gali international Emera zago sise zimuna tetuja kulinda genda mtu mba na guga tuke kugali international tutuyo ketu wakili so kama tino tutunuliremu scenario sizo na tino sumuliri advance dina abana abave Portugal abave wa tutunulirena gana agali high risk schools tutete eteke lina package esobolo okubanga eri applicable kugali international ne kugana gatali yes so twetagira mudala okutuula abantu abekeddenye songa bekeddenye tuli okusobola okufuna regulation entuufu ku nsonga eyo kale there is a big warning from a senior citizen senior member of the NRM ngagamba singa NRM tekwa tabulunyi constitution yayo neji enforcing especially nge targeting the succession war over the succession process the NRM might not live beyond its leaders. Okay. I think here he's talking about President Yoweri Museveni Kaguta as a founding member. Yes, nali njogerako wane mabegako. Nakulaga nti no NRM ye pate weri ya amanyi na inga ye pate mukuziri enafu. Is it a structured enough? Yes. Tukubanga munzimba ya NRM. Abantu bangi fenna twakakibwa okubeera mu mugendo. Kati batusomeseze NRM kyeki. Tebatwindo kitwinetinze. Kumanya NRM kyeki. Kumanya tukiriza mu kyeki. Ideologies za fezechi tebasomeseddwa constitution kujimanya parties chezikola parties ogumu kumulimu gwazo gwe gwo kusomesa ba electorates then inogwo creating abakulembese NRM ngojeko ku local levels kuleveza wagulu yali mu creating obukulembeze buli avayo nakezaako okulaga nti alina ability Gili patiro ya geza hako nga vice president na akola ebisoka ku vice president wa msubira mokola. Yevya didira. So kakati, nebe lanti note kuri yeti nzechi, bakule embeze. So nga baku gamba, nti emu kutask ya civilized society is to create leaders, not followers. Buli role mo kuri yeti nga bakule embeze na obela na bagobelela. Yevya danger nene. Kati NRM saa wenu, Museveni no museseto wako no muzako wali. Oyinza okulaba ekiddirira. So kakati wa gamba atino. Succession process wale moku jihandolinga. Pate yes. Zano PF Zimbabwe. Yemu ku political parties is really strong. Na yes succession okuva ku Mugabe. Okuda kumunanga kwa yaliye fuse ekirala. Paka political party. Bastolo wati. Ndiyovayo ni yoka aneda mungayi tichinjoku. Ya de grace mungaba ina mani. Atada ugrupu yaba fubuka. Chochiri agenesi chetuwa jirako. Our original. Yes. Ideal. Neba zawali. Political party neekolachi. Na yeza no PFO jaulane NRM. NRM structure zayo nafu. Preza musabe ni yata structures. Yena abira wonga yu wa mani. Katono nyao. Nze by the way wambuza. Ideology ya NRM. Nyinzo kugamba kintu nayo ni wewunya. Ndowooza NRM is kitegeeza kulya. Oyambala yero yenzi. Bangi benda bye nga bazambala. Tubagamba ha oyo yagodde mu bintu. Okay. Tagenze kwa ideology entuufu naye kugwabugwi mu ki? Ekyo nakyo kirese. Ekyo nakyo kirese ngenda kyogerako. Naye wotuna NRM nti bajjana kibayita 10 points programs. Ngofu ichi muzo mulimu programu ze zimu zola angazijia koma miaka 10. Wewawe zimu ze yongela da eradication of poverty ziche yongela nebila nebila na. Na eka kati demokrasi wewawa nga yafuge ya mateka nga yajia. Kakati eyo mupati za ideology kumpi yebate chari munyo. Kuba demokrasi wali
tumongera kumunywesa. So nga political parties enda azijja nezigga nti ffe tulina kintu ffe tuli ba conservative. Twagala ebintu bitambule nga bwe bibadde tetwagala kukyusaamu. N'abandi bagamba nti ffe tuli ba liberal. Tukiza mu market economy n'ebirala ne babisomesa abantu baabwe ekitali ku NRM abantu bonna baba bayita buyisi mujje mwegatte ku party tukole political party. So kakati okusinza ku succession nti buli succession process omukulembeze lwajjanga akaddiwa watera okubeerawo disaster mu kulwanira obukulembeze kyekize mu NRM nti ekisooka President Museveni nkulaze nti yatta structures nti wotula sokuriteri yeti eyinate ewalala berwanagana nabo sources of power office of the national chairperson ngeyinate kwatagana na sokuriteri yesonga sokuriteri yeti yeyali badde enyweza political party sokuriteri yeti yeyali badde running a day to day activities as a political party esawe no office of the national chairperson weri sokuriteri yeti abaliyo baliyo bali infiria. Chukulaga nti internal political party enfu political party buli lweremu okwefuga internally omanya n'obukulembeze externally bujja kuba kusibu kakati wano succession wegenda okubeerera ensibu ennyo mu NRM tino taina structure eryawe esobola kuenforcinga biri mu constitution biberenga bikolebwa basobola okufuna succession entuufu eyo ye danger. So kyovola nti NRM beyond Museveni ojja kugiraba nga eve paralyzinga nga tosobola kula kuchitibwa ki NRM. Deni akirawe nacholese point nti ogambye abantu asinga abayingira mu NRM gochirabanga kulya ekyo sijja kuchawula nnyo na party eno lwachi nti NRM yalemu okwawula political party ne government n'abakulembera resources ziraninga party tojja kuzaula eziva mu government ku consolidated fund ku sente ezaffe ze tusasula tojja kuwawula ku sente ezo na sente zirani nga political party wekatu ukamukalulu NRM ngayo ekolesa resources za government kakati olwokuba nti ne badde feeding bwa government situation inejia ngomuntu abadde alina resources ezo tachayina busobozi tojja kusobola kula ku political party eno ng'ekyali awo. Deni ekirala nti abantu abasinga NRM yakoma okuba n'abantu abaali bakyala kubaava mu nsika aho bakigongo bakiyonga nani deni we bajja mu bukulembeze ne batandika okulya omwoyo gwa party ne gufa kino tuchiraba tuti anti kati abantu bonna abayingira mu party tebajiyingira lwakuba bagadde ideologies za NRM tibagadde ebikolwa byayo wabula olw'okuba osobola okulya kakati ye party gye tulina eri strong eyina bammemba abasukka emiliyoni 18 nga bwe batugamba naye nga ku bammemba bano teri yayingira lwakuba asomeseddwa obulungi bwe NRM n'akyagala njagala batubuulire baaliwa batwalibwako w'okubasomesa okwagala political party nga NRM kyankwanzi batwalayo bakulu so nga abantu ababulijjo abaali badde basomesebwa be bataliiyo nja kuwa nti political parties manga agaakula wagenda mu America balinawo ba young Republicans ngaabo baana bata aba Republican twalinako UID aba Democrats n'aba NRM abo betwakombako bonna baabula tezikyafulumya baana so nga UID yafulumya abaana bangi. Then ne babeera ne bayita ba college Republicans ngaabo bali mu colleges evira da kubaana abato ne bajja mu colleges ne bajja baba indoctrinating nga Republican omuntu abasobola okwe identify nga ngo wa Republican yali musomero bayimba nyimba za Republican fulaga za Republican ze balina na buli kimu wane waffe njagala ombuli esomero kijogena n'osanga nga basomesa abaana nti NRM nga political party erina n'oluyimba lwayo baluyina tewa so ensonga ya so indoctrination yabaleba Professor Ephraim Kamuntu yandi bantufu yoyo ntufu dala the succession igenda kuba NRM nti sayo notulaba PLO tosola gamba nti mu host asobola kujja yesimbire mu NRM oredi twakirabyedda
obonero webuli mm. tetweta akakutuga amanti no chija kuba NRM muhoze tachiyinza kolagana na NRM tebino lwakuwa waliwo byetusirikira busirikizi naye nga ne muho NRM succession abasinga mujitunirange ekintu ekitono naye nga kintu kinene nnyo NRM notwala okukulembeza mm. genda obusaki bayita ndoza bagiyita yellow movement. Yellow movement is censored. Geno yellow movement ba ina fans nga wala ba Piero yu wali yellow movement. Everyone in Uganda or very low. Oh, temwina che umanyi tu bile kabulesi. Mm. Yellow movement. Ani ajirimu. Afuganya umuhosi. Mwobo umanyi yalimu yellow movement. Ba ina ba members gende katweji batu ula kulidachi. Ba ina ba members kumbi uitundu ebye guanga byo na. Bagala bukule embese. Yellow movement. Esuba jeri okola mubuza abantu bajimanyi yellow movement bali kurutinga abantu ni wabelamu baina grassroots network kukwata bukulembeze boba bukwata within NRM cheche tusaje muhozi bagambe NRM gwedda wali nedda nedda baga kwata structures nyine ze NRM cheche tusa muhozi mu NRM lwa yellow movement ngolede nayo mweri ye yagala kolera mu NRM yenyine basikire omukulembeze nga bayisemu NRM ye yellow movement muhozi we yalaba anti n'omutono ye daga sijja kusobola mu NRM nakutulamu kwe kuteeka Piero yu already succession we okulwanagana we kuli already party ye kusemu yellow movement yaga kunyweza tukwata obukulembeze after Museveni nga tuli mu NRM muhozi agasibwagalira mu NRM njagala kubukabalaza wano Piero yu already party kulagira wonti no science zerase Ntiegenda. Mm. Beyond Museveni. So kakati chekulaga nti no bale mu kola basics political parties zeyi no kola okuriyetinga abakulembeze okusomesa abantu kubayitinga so bali badde abantu bano tebachalwanya nyo mu Piero yu nache bali badde balwanya mu structure za NRM bakwata obukulembeze techi kyasoboka asase wonti noze we bakuvuga motoka steringi kanji nyole ngandi wabweru wadirisa yero movement fika tujinyole ndiku passenger seat na yenja kunu kilizo mkono jinyole ndi wano ye bus nje tulimu so mutofu succession eja kukuba NRM ere chichaji kwa atidide kulezo Museveni kusigala nga achari mu bukulembeze beyond that bale melerwa solution yali badechi okay no solution ya wano yali badechi kulezo Museveni echi nchino cha musuka konyo. Esawe no tasha ina control wachi. Nti wosoma mukata wabaka ita mkwe dima the natural life span of a political regime. Mm. President Museveni yali ina kubikola before. Ngate tunatu ukapate yenyini kuvamu. Zewaita warring sides. Sides ziru wana gana. Mm. Yali ina chikola before. Ngachari na command, ngachari sobolo controlling abantu bano. Na yoro woku waka akati eji jali mu, wakule mbezebo nawe batu ukanga waka di. Babi na kone yebizibu. Echi vako semataro yalichi, okula kwa gundi, wali mamita, owa Austria. Mwela bide emperor ni Joseph, France, owa Austria, yali akadi. Nechiretero umana woko sa arogance. Bawo ni ngomana togenda Bosnia. Olokuwa, bali wachimanyi nga bajita poison the atmosphere. Mm. Nga wali yaba antu wabagalu kwe kutuwa ku Austria. Ne bawo ni ngomana, olokuwa kabaka mukade yale mwokugaidi ngomana umana na agenda. Aya, agenda. Bama liza bamutemu ni desemata wana atandika. Mm. Kakati chechiri wano. Preza Museveni iye kubia ifana inerua wogo mwomuza luachi we kubia. Ngane kwa ye kumisiza na hebi fane, tagambi kako, tachi haba inako control. Soka akatu wano danger yao, ya amanyi nyo. President Museveni, tachi haisi, minize ya liya ino kola zari wade democratic, mupate, orende tebachi aliku aspiration ya democracy kwa tabu kule mbese, wabulaba inakuita muminize indala. Soka akatu danger nene nyo, solution ya inakuvawa. Nti when two brothers fight to death, stranger will come and take. Stranger ya yino kujia wano. Ha taking over. Tetuina kulinda solution mu NRM wano. Tewajiku.
era weneba ngefunise jja kuba painful solution ni wale ulida kujao warring faction zizino chijo kuwe waina kuja omuntu yali service chino yali badafa wabwe okusavinga chino bobe nyini internally chijja kuba chizwe bana aba chisolovinze nti basobodde okuleta obukulembeze chijja kuba painful wale ulida kuzijanja yaba China jibaita acupuncture bakukuba munoba empiso mu mugongo okujanjaba okusolovinga ekizibu kino balina kuba mpiso mu mugongo eruma gyejo okusolovinga kino emirundi egisinga ojja kwesanga kivudde mu crisis omu bamutemudde omu bamukoze kino omu bamukoze kino nasolovinga kino ye solution gyejo okulaba nga solution y'obukulembeze evudde mu NRM if not Stranger will come and take over. Bali bade basobola okukola ekya mugabe naye NRM nga structure nafu zafa tezini nga za zano PF. President Museveni yazono na secretariat nafu bagiteekako abagivuganya teyinza kikola. Oba sekyo President Museveni yalina okubeera ne solution atukolere solution eri ku route eya Kabila gye yakole Congo. Tegeko okulonda olete ekintu kyo kishekedi okiteekewo kiwangule. Nga kuba bonna abalwana nga tewali akutte bukulembeze. Nesiru nakyo kiba. So okutwaliza mu future ya Uganda yali badde eri kuki Stranger kujja n'ayingirawo mu situation y'abanonga abalwanaga. Neyo NRM egenda. Ekyaba kimanyi genda ononyeze yellow power olabe kiki na structure kize erina ku ground. Oja kukiza nti no NRM nga party already it's a house divided against itself. Yes. Kale yonga tuvudde yo. There is a John Sempe was question and proposal okwagala amakubo ganagamu agali named after the colonial masters wano mu Uganda especially mu Kampala ndoza we gali William Street, Johnson, Coloville Street, Coloville, the Winton namalala subira mu Kampala ali eyo amakubo agamu ogamani yenga agamba tiganda makubo by the fact that they still exist gave walking the sad memories of kusinzira kuye the killings the torture okay nebirala abo balanyi bebatuma after amakuba ago bebatusa kugwanga ntiera yete kimwisa bubi ayagala kugenda mu court ole petition court egambe ke CCA amakuba to rename those streets preferably after Ugandans. Yes. Okay. One njakusoka kugamba ganti twebaze Katonda nti twakolonizing wa mu ngeri ennungi. Sifa ababo nabo nenyo olw'obufuzi bw'abakolonist. Nti twakiriza okubeera protectorate ne tukiriza okubeera colon ba resista bakabalega ebyaddirira babalwanyisa ne babasuppressing amaanyi. So resistance ye yali ennene nnyo nga wotuna mawanga ga Kenya. Then the process yokufuna independence twagifunira kumukeeka. Waba muwala bamutuwasiza ne bamututeera wali. Tetwakwana. Tetwateekamu ssente. Tetwavugako gaali kiro nedda. Twamwekanga bwe kanzi nga batuyite waayo mukyala wuyo. Singa ba Kenya. Tichovola banerigase y'abakolonisti yasigala nnyo mu Uganda. Amakubo twagasigasa. Poti bero webili byonna mu manya tuli ku makubo gonebyo mu byera bidde Victoria tuchazi Victoria yawo gendo la baby 40 potro naye nga 40 potro lwachi yali badde 40 potro lwachi amakubo gayo oba naye yenyini yali tumidwa 40 potro nga tulina ye eri birwenzoli ne bitatumibwa wano so lye joga abazungu lye batu olw'okuba twasigaza ligase yaabwe tino tetwafuna nnyo gakolobero ge batukolanga ba Kenya zamaanyi Kenya abalina zinandi rebellion abalina zimaumau bo bamanyi kyekye babakola Tanzania abalina zimajimaji rebellion
Bachifu mukwawa gwe batemako omutwe baguza na recent abajama ine bagutwa ne bagukomyawo memories basina. Nefe kakati wano ne wovayo ne okyogera omutwe gaganti batukola chiwano chofala twasigala na makubo gafe na amanya gafe. Ne bino byo naza sijja kuga professor wa gamanti no biveyo one za sijja kirabalwa sad memories oba bye batukola kuba si bye bibi byali bitono nyo. Omuntu yali wadde asaana okwogera kino yali wadde afa kunyolo kuba be babonabona koko n'abazungu professor ani John Sempewa wawano so Buganda si Buganda because be bamuku bali bakolaborators. They are not resistors. Paka mwanga liyambala na alaba. Nari uko tuko kwega taku kabali gangolu. Alabi enti mutufu kabali gari mutufu okuresistinga. So tewali nyo bia njisi wabu binyo mawanga gafe. Chovola gasi gana ama kubo. Katu wogamba sad memories. Sina nyo zenzi jakulaba nyo. Kugama enti abantu abawele chukumi bafakolo waba koloni sitiwa ne Uganda. Toja kubasanga. So gende Congo. Olabe beriji ya mche ya bakola. Kingire upadiche ya kola Congo. Batu kaneche wa itanga severe the hand. Omukongo wale mango kukolektinga bali magundi. Rabba. Nga buli omu ba musali la baji itanga kuota. Bakusali la rabba go ino kunganya. Omukongo wa gananga. Baku kwa tango mukongo ni baku kona kona ni gubanga chapati. Severe the hand. Elawa Congo banji ba ine mikono jonanga baji kona kona. Congo. Badiranga abamu bali baba itabani. Mbele bitu soba ina na amanyi ama wagali. Bawa gala amanyu. Bali basezi nyoe konga awo. Mbele bitu. Baba contracting ango kugendo kudisciplining. Aba ganyo kukolekitinga ama sanda. Nibatu uka kuchitunu. Nibatu abantu ngabi bidi no kubali ya nibabali ya abamu baba wanika kalaba. Kongo. So kakati yubeba ino kubela ne memories zino. Uganda tetuzili na. Kakati wano nze wenzi jo kuogera kwecho nti Sempewa nze wenjo chiwagirira wa kulaini ya chipatriotism. Omoyo gwe gwanga banange abantu bazalibwa nagwo abamu bagamba omoyo gwe gwanga bakuzala nagwo njaga okugamba tatya kere nchoza alo mwana wana ali myaka 5 omusindike Congo akulire Congo ajafuna omoyo gwe Congo eri baba bamuzala nagwo ddala bakuzala ne bakutwale wala. Hitler yaliwe Austria, yasibira Germany, yafuna moyo gwa ba Germany. Nafuna moyo nakolera ba Germany. Kerode yaliwe kubano baba itabanda beti yani people te yali mu Yuda. Ne yaja nakolera ba Yuda ya nabakola chulu kuba yakalo bakulembera. Na yagala ku Yuda na jikolera na jizimbira binji. Omuntu afuna moyo gwe gwanga ne obate wazalibwa nagwo. E kitulemesezza okubana moyo gwe gwanga tulemyo gukalitivatinga mu bantu baffe. Ono kaitiveti ngoti omoyo gwe gwanga ngesawe no mwina zimaki noni road mwana chana afuna interest ya soko maki noni yani mkwanga ya zimba maki noni sikirata road esimu kungude zaso kata ziri Kenya si wano nti Kolovira street nti sa Kolovira songa singa tuba tukozeseza ebintu ebiliro bijja kwagaza omuntu okumanya ekitundu kye dino lye jogo lye batu joga gendo abe bungereza bungereza mateka gabwe teri lugudo le bana eminga muntu yenna bungereza era ngudo sawe tebas nemi oja kuzita eminga muntu akere nchafe oja lune eminga mu muntu bakere nchafe ketera lisiba mwanike kalaba ngate muluchu sesawe eyo kati ngudo zali mu Libya katugeza zali zitu wa Gaddafi ochazira bayo Iraqe zali zine mingidwa mu basadamu baba tabani ochazira bayo Bungereza badira mu 1990 waliwo bazita Boroughs obeziringa nga local councils zese bayina ko local council bali bajitando za gundi magreta wanu eriwe chasuke ne batuka ne bagamba teri kutuma mumanya gabantu nti kansala abali mu bukulembeze bebe tuuma ngengudo nga bazituuma amanya waliwo kansala omwera bakiyita magweta wanu infamous ti kansala yatuuma abaana be n'abagula mu olugudo ne batuuka ne bagamba no kino tekijja kukola era ye waabwe baabatuuma mutuuma mu bintu ebyenjawulo nga biki mutuuma ku bibira ebirinaaniddewo ne munonya ye chibira nti wembera wane chisasi nengera chibira chi
Ntiba chita batia. Nti namusoke, namusoke road. Kubechi mila chinja kuwa wate mchietaga, omuntu wafa. Lwachi mumutuma. Omuntu ajono nekaba murunji wano nakera nakola gave. Nga mamutuma olugudo. Mutume chibira. Era batume bitundu ebyetodde wone waga street ne batume ebibira ne batume ebibira obasecho kuzimu kufamu eziruddewo mujeo famu ya gundi mujitume mujiweri nya ebintu ebiri used kuba native we wakozesa wota kuzine ngude ne zo basukoze basuwa kuva ku 1 paka ku 4 moto moto we 1 eye main road dene dake ntoro nebira tu edako nzo abali ebungesa papi manyi Wetu natuka netuweze ngudo nga China zeri na wani ziyayuwe zo sanga mibuga biyaba zungu yisuko yachi. Elanga tuno nyabantu wetu tuumba bakuni. 71. Ntiyebio. Museveni wanake nchani wamu jako nga Gaddafi. Ngeruchi alimu 71. So yesawa tuzebi ntubi nukulayi ni. Ama wanga chiche gakola. Nti abantu gundi abazimu. Kampuni yezizimbe ngudo. Zezisi gazara ito kutume ngudo ezo. Muzitume. Mukwatagane tawu kanso iso manya yes enoda bali tuka bali baba bajichusa lwachi anigwe mweta midwa mujichuse nekere ncho lutume muhozi bakere ncha bajeko president Museveni olabo balunasigaze linya so tuchusa mu bintu bino ngojeko necho gamanti necha bazungu mbalase kubogano gat echiti wa patriotism omutaja kwa gala gwanga nga tutuma ba forena tutume ebintu ebirilo ko wane byaffe gende 40 potro waliyo sekureta lex nyinji waliyo chikagati waliyo nkugute waliyo hot springs zirwaji bamuzi tume street bana kasozi ekintu kino mkulu John Sempewa, Professor John Sempewa. Nakubando uze ya chilese at that level of the streets in Kampala. Nenda bange chinene. Chinene nyo, mkugana? Ti impact yoka. Inza neguanga lino okulize mavega in some of the sectors. Look at tourism. Queen Elizabeth. National Park. Tulina the Victoria Lake Victoria. Lake Albert. Nti singa tujaka amanyago. In terms of tourism. Tunaba tuchali nacha tusobola gamba bana fe bali nti mujje. Kozi wali wali yunga yagala kujja kulaba ku. Lake Victoria. Tebagala kujja lwa amanya. Goza nereke zili mawanga amana nasoba asituma mu ba Victoria. But because Tuna kuteleza packaging ya fe. Abajo kulambula bafabu ungereza boka. Nenda. Victoria yali afunga bufalansa. Kakati olokuwa tusikaba falansa tutume Mary Antoinette. Tusikaba falansa. Tuna kuteleza angeli jetu packaging ya mubulambu zibu wa fe. Na jetu butunda. Visit Rwanda chilimu uchi amu Europe. Kagame nga chukosizane chibasikira. Bakola gundi yoku nemi ngebi zike Rwanda. Neri okereta batu walisto okuva mawanga gona. Okulaba webatume ebizika amanya. Lwaishi tetuko zesevi okusingo okulinati kubanga wa alubati baani baani baani. Awe tunazula yo kakati Rex Zeforming. Obaka lorusozi. Ne reforming. Elanga tutuma bazungu. Tulisikida bagendo. Tuina kupakejinga bintu byaffe ebisebi manye. So chine ekintu. Kuruwa bulungi bwa amawanga agasinga. Abakole ya ni obo zanya movie baga lozula gisa musanga yawe. Movie. Bapromoting ekintu kyabwe. Esawe nene wola ba movie industry yawe. Korean movies. Bakula gabaste kako ne subtitles mulu Korea. Toba nyumizu oba luzungu. Ne wakula gabaza nyembiri ezeda. Tuina bakabaka abedda, tuina mbili ezeda, tuina mbili abedda batuma mu streets. Oli nazimanya nti zaaliyo. Sempewa uya ina museum. Bameka abajimanyi. Bali badde bayamba abo bantu. Ne ba promoting ebintu ebyo ne tukozesa advantage eyo. Naye olwokuba tuina mentality y'abakolonist nti no bantu biibiita. Ne tufuna independence omukazi bamutuwasiza. Ne tusigala awo nga ye nkola gye tulimu. China gegamu kumawanga gasingo obulambuse. Nao babi tuma muluzungu. Ebintu byabo. Gendo labe misiri. Baine
giant sphinx pyramid ye giza tuina bichi tebajifunya manyaga abazungu ne bagatuuma ebintu ebyo tebalambula yo tuina kumanya anti patriotism bajizimba mudira abantu mutuule mugambe mu kitundu kya mu biki bye mwenyumirizaamu twali badde kakai tulina zile zichoga road tulina musaani zonna amanya kwegatyo tuve kumanya aka abazunguze nali kiwagidde si lwakuba nti memories tubalina kembi we wawo mpozi batubba n'ebiki naye okufa si kwekwali nga ku mawanga amalala wabula tukikolerwa promoting a patriotism mu ggwanga. Yes. Kale waliwo relics za bannaffe abenna mugongo ze bakomezaawo this week. Okay. Gwayogedde ku kintu ky'okujogebwa nti tujogeddwa nnyo nti n'amakubo tugatuuma bali eri. Ekyatwalisa relics zino Italy oba mu Vatican kyali ki? Nanti era kyenkugambidde nti dominance yaabwe nti si ezo zokka wone ze bakomyawo wano President Museveni naye mulanga azireceivinga omwali mwalimu engoma ezankole ebice ebyo byonna. So ekintu kino kye ŋŋamba nti amawanga gaffe tutunuula ebintu bino ne tubitwala ng'ebiri mayina. Genda mu America wali ojja kulaba banetivu bayo ba Red Indians balina foti zaabwe ezimu museumu zaabwe nti woba oyagala kusoma ku kalice y'aba Red Indians bamaka balina museumu zaabwe bakinoko bakarioki n'abalala bonna balina museumu z'aba Red Indians zirimu ebintu byabwe zaatractinga omulambuzo kamala. Wane waffe byonna ebintu ebyali eby'omugaso bye bawunda obulungi n'ensimbi enganda bye bakola ki byonna baabitwakati tulina kubirabirako Bungereza. So kakati wewe wanga babikomezaawo ekyo tukyebalise naye wewe babikomezaawo babitaddewa mwabikoledde ki okubanga bikomezebwawo e Uganda bibanga bakomyawo recent abasungu bye babbo okuva ebunyolo okuvawa bameka abanna Uganda abamanya nti babikomezaawo mwinza okwesanga ffe abatono ffe twamanya ensi teyamanya lwaki packaging yaffe mbi bino bye bakomezaawo ebyaba matters abayita bye babadde nabyo ensi ebirambudde okumala ebbanga babikomezaawo mukozeewo ki ensi ebimanye nti bikomyewo. Twali badde tulina kati wano ceremony etegambika singa nze bakiwadde nga nzo kipulaniga okubyandiriza okuva entebe naalipangisiza trailer nga 20 zonna ne sijjulako nga tekulira muntu atuddeko fulaga za ggwanga zokka ne zitambula ensi yonna neemanya omukolo gw'okukomyawo relics guno ne bamanya nti no basitaddewa nga mwazizimbidde dda nti oba museumu Namugongo oba kiki mwezigenda okutuula ne mulyoka muwa ofa abantu wojja ne famire yo ne kina kimugenda zirabye ku sente bwesi ne bwesi abantu ne bamanya ne tumanya byakomyo naye byakomyo tewali kya tuganyuddwa muki. So tulina ku utilizinga bintu bino ku advantage yaffe ne gwanga okufuna naye packaging yaffe yenfu bagenda kubiza bibeerenye eyo bibeerenge ebitaliiwo ng'ensi tebimanyi. So kakati ye disadvantage eri awo nti tulemeddwa okucreatinga omwoyo gw'eggwanga mu bantu baffe bennyini nga tukozesa bye tulina tubagazisa eggwanga lyabwe ye challenge tulina wano. Yes. Kai, Investigator TV Midweek Media Medley. Tujja kusukako wano tukwagaliza obudde obulungi, tukwagaliza obulamu, tukwagaliza na buli kimu ekirungi. Atakomera mpeera abatukomere. Mwera.